Abooluganda, Mukama yeebazibwe. Amannya mpitibwa Justin Birabwa, nga nviiridde Busukuma. Neebaza Mukama. Busukuma yewa? Busukuma awo ng'ogenda ebusiika. Okiringa ekyewale nkirimba balinga banatera ogamba mbu ava Kijabijo, nali manyi bava ku nkomero ya Uganda. Nviira awo Busukuma. Busukuma kumpi Naye nga wano. Nalinga mpangaalira awo, naye nga nkola ki, nga ndi mukyala Mukristaayo, bba wange Musiraamu, era Mukama yatuwa abaana bana ne 215. Naye nga natandika okugenda Bat Valley, nga nze nzija mu 31st nemalirayo. Ojja mu ki? Vision Night Mu zokka. Vision Night zokka. Ng'ojja n'ekitabo ky'okwolesebwa. Nga sibirinako, sibimanyi nabimanya, naye nga nze nzija ne tusaba. Olwasembayo abantu baali bangi nnyo, twali tetumanyi tusobola n'okutuuka, naye twawaganya ne tuyingira ne tubeera ku madaala waggulu. Naye neebaza Mukama kuba omusajja teyaŋŋaana nga ggendayo nensaba nenkomawo nga Musiraamu. Kati 215 mutabani wange last born nga bamaze omutikkira, bba wange yali mulwadde wa sukaali. Kati 215 Last born we yatikirwa 215? Yatikkirwa Noba 215. Ng'ofaanana bw'otyo. Musumba, nze Mukama nkozeemu omulimu. Last born yatikirwa 215? Yatikkirwa 215. Owezeze, ogenda kweza emyaka 10 ng'omaze okusomesa. Nga mmaze. Onoonya zakulya buli mulya. No, Mulya buli era nze kati. Ndya buli kuba mwami yafa n'enkoga nenzigwawo. Kati netandika 215 nga muzze wano awo, nentandika kusaba. Nze nga nvaawo buli lunaku, nze nabeeranga mu lunch hour buli lunaku. Ku Kanani kuno? Ku Kanani wano, okuleka kati okugjako nga nfunye obugabirizi, naye nzijja overnight ezo, nzija Friday ne Sunday nga nviira Ebusukuma. Naye neebaza Mukama kubanga Mukama ntaddeko ekisa. Nze nasigala mu bupangisa, nasigala awo mu bupangisa. Omwami we yafiira We wasigala mu yafiira bupangisa. Nasigala mu bupangisa, nenkaaba, neŋŋamba bannaaye, naye nga Mukama mulungi. Abaana bange baali bamaze okusoma nga bamaliriza, nensaba Mukama. Najjanga awo nenkabirira Mukama nga nsaba ttaka, nga nsaba ttaka, ate nga saagala nguudo zonna ebyombu Bombo Road obaani, Gayaza Road, kuba banzaala awo Magere. Ne ate abaana nabazaala awo ndese, neŋa njagala luno oluguudo, kuba ne bwe tuba tugenze eri bwe banteeka egayaza, nze mba ntuuka kwolwo oluguudo. Mukama namblessinga, nenfunawa, nenfuna Ebusukuma. Naye nebaza Mukama. Nasabanga Mukama, njagala ttaka, Mukama, njagala ttaka, ontereko ennyumba empeesa ekitiibwa. Musumba, nina ennyumba. Zikubire waggulu gwe. Musumba, nina ennyumba n'omusajja gy'atalina. Nina ennyumba ya tiles yonna. Kati abaana bantiirako ennaku ezo kakale oba ke bayita kaki ku kyalo ndikoogu ako, ne bateekako obumasamasa, amataala bwe gaaka nga bumasamasa. Nebaza Mukama. Nowanda kati odda Nina buto. ennyumba nze. Musumba, simanyi nakumanya oba ŋŋambe naki, oba ŋŋambe naki. Nze nebaza Mukama kubanga ku kyalo abantu bamanyi, "Eh, omukadde mukyala Bujingo." Nze bampita mukyala Bujingo, mukyala Bujingo konze Bawulira wangi. Soroti ng'ogitumbudde. Ntumbula, era nagamba singa bano abatambula bayitako ewaffe eyo Busukuma, nze ntumbula enjiri tevaako. Mukyala Bujingo konze wangi. Kati waliwo abagamba oyo omusajja ababbye biki, konze akubbye eki? Pentagon eriwa? Wateekako mmeka? Mbuulira ze wateekako nzikuwe. Tolwana, tokuba ekikonde, tetukkirizibwa. Nebaza Mukama. Eh, akaya n'omubuuza ze yateekako zimuddize. Nzimuddize. Akakkane. Akakkane. Nina ennyumba, nagula 100 ku 100. Ogenda n'otugamba ogula awantu ng'olaba waliwo wosobola okugira, neneeyongezaayo. Oteeka ogula. Kyapa nasabanga kyapa, ndi ku kyapa, nengulayo n'ettaka eddala, kyapa 50 ku 100, nakyo nkiyineeyo, nnimirayo bulimizi. Wano awaka nnina olusuku. Kati ndi ku kkubo, nasabanga nga njagala ku kkubo, nvaamu ku main nenyingira. Naye abaana bakola nga nazimba bwenti, ennyumba eri waggulu bweti, ne wabeerawo compound eyo neya wansi. Eya wansi nagiteekamu ebitooke. Mami, biki byokola ate compound? Konze bannaayi, sijja kuddawo Sijja kulya mbasabirize. Pascalamu. Leka ndye egundi ettooke, nze njagala ttooke, ettooke ndya, muwogo nsima. Baali baagalawo peva. Baali mbweno ebeere wano n'eri ebeere wali. Parking erina Parking. Terrace. Naye abaana bange basiraamu.